Tuli kuyo G Lifestyles, mwebale nyo okubanga mtu gobele nze waso Emmanuel. Sinzira no Kampala okubanga mbaweleza mwenamba huza kwa mikono janje msinzira okubanga mtu gobele la. Olio tiyo mchala dama linanto ngonkula msizi wako. Mwe naba kwe tulonde baanda bide. Right from there, mneba za mkwano kwe gobaita Lian Nash. Olio tia, oli Canada, mwebale nyo chotukolende. Mjakubawa ugudensonga, yuwashi mweba ziza. Kali, Beef Organic, Jesco Beauty Center. Webale nyo okubango tusamu sente eno okujanja abantu Dr. Biva Senjobe Richard buli agenda okuvya bwe ngo okomawo Calvin nakulabe ngo okomawo e Kampala genda kwa Biva kulongo so kyafa okulimu kakati Sheku Malungabo stage oyanja kusomera duwa wonodira ye bwe rungo listed kanti andikire wano wenyini ku Yuji Lifestyles butubira nga tukutusaako obulambu abo ba celebrities bo abenja olwe mwagala nyo nebakwatako obulambu bwabwe ogeza ko banyonyola kyeki bafunda abakabi Luwachi ba kabi, chicho nizo kukura na wayagaro bafana, no bafana na, no bango listede. Mauna kwenye jaga tunye kumusajia, yeguli delinyo ni Kampala, umusajia wama anye sawa zino, amanyiki duanga omukuru His Excellence, the Ghetto Gladiator, President Bobi Wine. Yabanji gumita Chagulanyi Robert Sentamu. Chagulanyi Robert Sentamu onu. Tuka kwenye kubula mungu, engeje butambudemu, newe bidi kati. Chagulanyi Robert Sentamu azaalibwa omwaka 1982 osogatamu no manyi myaka gyalina as per current ngenda kusomezi 12 February oba gumoze gwokubiri omukulu oyo makigambibwa nti yazaalibwa Nkozi Hospital Nkozi Hospital eno yali mpije ebiseera ebyo ne mamoji yakoleranga omugenzi mama we yali musawo empije era gye yamuzaalira kati mpiji yafuka gomba basinga kimumanyi mpiji district omanyi mpiji yali nene nyo mpiji bajaula ko wakiso ndoza ni bajaula ko ne gomba kati representative baita gomba na yenga mpiji ezo nazagenda ze kutuloko bobo wano jazalibwa azalibwa mukuru JW Sentamu nga ne mugenzi onono yakafa jojo lya balamu wano mwaka 12 mu 15 ndoza we yafira Chagula nyono Sentamu azali wa mufamili, eweleza dala abana, abanjiko, nga abamu kubawe mbanyo bulungi, mwemuli omukulu kubaita Eddie Yawe, ono muyembi wa nyimba, Dream Studios wali, omukulu Daxi, omukulu Chairman Nyanzi, ono mnabia wafuzi, Mick Wayne, ono naimu mbanyo mkubi wa mziki, Banjoman, ono wali mayumba, obaye kubaita Irene Kayembo mwala, na yali mbia kuima, mpura mpura itetenka nyau, Dax Vibes, unona ya kuna wakupa mziki. Ye family javamu omukuru Bobi Wine. Bobi Wine yono, teyakulira nyo mchalo. Obudo obusinga marida angeno Kampala, mugeto zeka mocha, jiyakulira. Era okwagala nyo ghetto, noko ita the ghetto president, ghetto gladiator. Yachijia kumbera jibakulira mu mugeto eka mocha. Era ngobulamu obulise centered okuva wawo wenyini yao. Okumanya bula ochifocha byafayo nyo. Ile kamoja kwa sababu sanga zi studio zawe. Studio Fire Record jojo jisanga. Nuzani Dream Studio jihiri yu. Walo isu tuwa jigenda muko. Sometime back. So, jiba basing denkambi jiva. Erono ye guli denyari okuwela the ghetto president. Ye kwa mgu tuna mguanga mno. Aba siga denu sabari kubiawe. Coding li kubula mu. Bobi wae ni ono ngo mwano mlela ina. Yasoma ko. Yasoma ko na amali ya dala okutuke dala waguru elanga currently okusoma ko okusinga kuli self center kuli center dinyo ko Lamba University yasoma na akola bachelor's in arts music dance and drama na abikola na abikukam era bato na vayo nga he is a full complete artist mu bulamuwe Bobi Wine yono ngo muje na agala music yalandiko kuyimba mu 1999 nga yafuminga kwa crew kibaita nga Firebase crew oluva nyuma akatabuka muko na creating nga jibaita the republic the ghetto republic of Uganda erange nyimba omuli akagoma zezimu ku nyimba ezamleta ku form nezimu fula present de kwe mumanye enyimba ngazi funtula za mutekawo enyimba ngazi katala badman hozana enyimba ngazi Mr. Money bada chiwani chikomando zona yazimba ezimufula Bobi owakabi olutebutwawula nyima pititivu nyo zaimbye mu bulambwe nabira wakabi
Currently, Bobo and Agambo Kubanga and Nimbezu with a chinana. Is it Zayimbe or Quarren Gokuim Bamukum Dachi and Damuenda, Pagakati? Bobby Gomen Begova Chameleon, ne Bebe. Eranga Kubana Vasatu, Bobby Yasuvio Kubanga Yasti Boni away. Wadengo kuimba kwe agamba yatoba nnyo yatundako ku nsenene na kubako ne kunda matafali okusenza ku record ze. He is believed okwera nga ali self centered yomu kwavuka abato abakere kufuna sente mu music industry. By 27 yali ino already escalating awali parkinga nyuma geri wali magere yatunda kuyike pitirivu nnyo ziri mu abiri ye mukuru Bobby Wine abade so blessed music industry atenga abade musajja wa ntalo ngaimba. That is Bobby Wine for you. Bobby Wine yono, we don't food down briefly. I'm taking the question. Bobby msajja mufumbo. Bobby asinkana Babi. Ogo mita Babi itungo. Nga Bobby aliku University Makerere wea asome nanga. Ka Babi nga kacha asoma Musinia 6. Yes, duwale yosome balitanga buwele nga. Buwele, you know. Balitanga buwe. Buwele anje high school. Girls school. Yali student nga asoma. Abibara waganya mkampa somo. Hii anduza ilaze kuchara wabambi. Na mkwana. Ilanga wakuma ganyo pwendali banga. Iliwele wakudala. Bano bafumbo. Ilanga Bobby ya mbembaga ili maunu mankubura. Ndoza mkumi mbili mkumi na gumu. Ya muwa saimbaga ya yugu miya Kampala. Yena. Bano mbramu waibaina abana bana. Abama nyikidua wakati wene Babi. Nga kunu kwekuli Solomon Kampala. Kuliko Shalom na Magembe. Kuliko kwa baita Subi, ndoza nina kai, bibana. Aba Bobby Wine wetumanyiko, mufamire no jarina. Siyabala siyabama njogila kubano wetumanyi abali official, ensi bemanyi. Bobby Wine yono, yomu kuwasaji abalozi watibali loyo, eri mkaziwe. Era ovula Bobby Wine Babi, temuli kwangamu, chukuiro chona, ya ndobuzi bubo na, obwe kusa kubulamu obwengeri je bokulachi je butambula teri nomu yalala byeko anything bad about these people wadokera kubacha babinaga mangwi oba mwa oba nano oba nakulashe techuli kako mu bulamu bwaba nababiri baba yane bizibunga family of course but babi solo vingireyo je babera munda babi takomyao asodo kubanga yenyigira mu mirimu ejenjawo music wise tujja kudda. Yazanya kwenye kufilm. Yaingina movies. Mufilm jibaita Cleopatra. Yazanya muko. Nazanya Muyogera. Tuwaweza. Nesituka. Ya Helen Lukoma. Yajificha ringa muko. Bwato. He is a movie actor. Samuya. Eleoli mbalole baita Chiwani. Nuzalwa ficha ringa kwa mkwino of katwe. Filmu ya kule wana paka Disney. Mujimanyi bulunji nyo. Ezi muko filmu ya teso kwa professional. Wano Uganda. Bobby Wine yono. Musajja abadde wantalo mu byafaayo bye era nga alwanye entalo mpitirivu nnyo okuva lwayingira music industry. Nge olumu ku ntalo zasinga omututumula lwetalo lwali wakati we ne Bebe Cool olutalowoozebwa nti luliggwawo olutalo lw'abaana babiri lwatandikirira kuva ku kyalo lwa nsonga Bebe Cool yali ava side yeri ya Coral Flats bano nga bava side yeri ya ghetto n'olwekyo obulamu bwa ghetto n'obwa Coral bwayawukaniranga ddala. Ngachida wika walinganga waka manyiru. Wakati wabali na abeno. So intalo za alinga nyingi wakati wabano. Elo kufuru up to date. Bano enkola gani ya wetepa angau. Idaba badenga bayomba gano kufa mbuto banga ibe imbile nyimba. Bulombo afune mbebe zibu. Omdo mna imbina mune. Ono mchala weyanova na imba agenze. Olina mugamba mchala wa agenze tula wesoti nge. Ono na mugamba mpujia kasepitika angoli na mwita katala. Mchitegira. Bigambo bingi nyo, olina mita Mr. Mwa, you know, bibiji. Olina likona kwe mbile nyo kwemanya size yo. They have sung so many songs. Ngaze vuma, ngaze kuba. Bano wadenga bewala na nyo. Chigambi wanti bachala wa mkwano. Mchala wa Bobby, gubanyi kuduwa nga Bobby. Nezuwena, ba mkwano nyo. Wadenga taba saja tipa kula chi. Tipa kula ganilo zengzi je genze tamre genze ba ulampola. Mwebu, chota uraba no. Zezimu kubato zecha soo kubene nzibu enyo Uganda mno. Mfakti vipanyi vacha soo kewala na. Aline bata vau. Otawo nyongi okula nituka ne kusonga za politics. Whereby ori Bebe Cool mwagiswa President Museveni. Era tayagala mtu waga mahu government yenu.
Then ate Bobi Wine najja abeeranga ye mulwanyizi w'eddembe lya mulwanyirizi w'abantu. Ye agamba ali ku bantu era Bobi takkanyaako na nkola ya gavumenti ya wano. Bera wiris mubiraba okusa ku nnyimba zaze ng'ayimba ejazikola okuta gavumenti n'okutuuka kwekyo. So bano otawo no lw'abazimba nnyo. Era okuva bubata eno lwe yagenda eggwamu amaanyi musicale. Musical ya Uganda nagenda akendera amaanyi. Bano bombi naddala Bobi Wine. Music we yagwamukko. Oluvannyuma lw'okubanga entalo zaabwe eza music zagenda zikendeera ne badda tekuza ebyobufuzi. Music yagwamukko. Omu ku bona asigala kwa bebe kuli asigala application she. Ne kigenda maaso. Bobi Wine ono otawo lwa lwalonako 2015 yayingejinga mu ntawo olw'okulwanyisa amuzaata ng'alwanirira Obuganda ku nsonga z'ettoffaali. Mujjuko ettoffaali lino libadde nga tusoloozaamu wano oluvannyuma okubanga Masengere yali lubiri lwajja luno olw'abantu lwe baziikamu Bassekabaka olw'e Kasubi lwakwata omuliro amasiro ne tutandika okusonda akasente akagazaawo ne twava ne tugenda tusonda n'ez'Amasengere nkati muzaata n'avaayo okugezaako kubiwakanya Bobi omu ku bayimirirawo era ekyamuviirako nga omuyita omubanda wa Kabaka olw'okuba nti yateekawo amaanyi n'asobola okwalwanirira ekyo. Bobi 2016 ajjukirwa okwetaba mu lutalo lw'okulwanirira abalwadde ba kansa oluvannyuma lw'ekyuma ekimu kyokka ekikalira kansa okufuna obuzibu 2016 wane Mulago yavaayo n'atabuka nnyo n'akola okuta gavumenti n'okuyiteekako pressure olw'obutafa ku bantu n'okutulekerera. Bobi Wine ono still yavaayo ne yeetaba mu lutalo olw'okulwanirira bannakampala mujjukira omulembe ogukyukidde gwa Kampala nga tuva mu mulembe gw'obwa mmeeya ne tuyingira omulembe gw'obwa director w'ekibuga wa director muwimanyi nga tuva mu KCCA ne tuyingira KCCA. KCCA ne authority yalimu yatandikibwawo Jennifer Musisi. Jennifer Musisi bw'ajja mu kibuga yajja n'enkola y'ebintu iye omulyo gwe abatembeeyi ku nguudo buli kimu nakikyusa ng'agezaako okuba nga formalizing ekibuga embeera n'etabuka. Bobi n'ava n'akuba akayimba tugambire ku Jennifer akayatiikirira ennyo akayagalwa abantu ng'agezaako okuba ng'akolokota ebyo byagamba nti Jennifer yabikola nga Jennifer Musisi yabikolanga nga tebi si bya muntu wa wansi owa bulijjo. Kino nno kyayongera okumuwa ettutumu ery'amaanyi ennyo eri abantu n'obuganzi obwa ddala abantu okwongera okusigala nga baagala nnyo Bobi Wine olw'ebyo byazzenga abeyeetabamu. Mpozi ku kya music kyenerabiddemu akatini nja kuddawa ku kya music. Empalana yaabwe ne Bebe Cool yatuuka n'okuba nga batekesaawo musical battle mujijuke yali ku kyadondola backgrounds yali kyadondola lugogo one of those kwatako n'obulamu bwe ngeje buze butambulamu. Bobi ono tugeza okuba nga tukuba torch katonyo ne mulaba obulamu bwe wajayise entalo zaalwanye n'obuvuyo bwe bwazatambuliramu n'engeri gyazze nga yeese entalinga okufuuka owaakabi oluvannyuma okuba nga abadde nga ajja ayimira n'omuntu wa wansi era nekimwagaza ennyo abantu nayongera okugenda maaso n'okuganja mu bantu. Bobi ono musical awangudde awards eziwerako era abadde omuyimbi owaakabi mu music industry eno. Wadde nga music wa Bobi takurosinze nnyo borders nga bw'olaba Bebe Cool oba Chameleone oba Eddie Kenzo enyeza Bobi okusinga zitambulidde nnyo wano lwa nsonga abadde nga ayimba olulimi lumu Oluganda okusinga mpozi n'Oluzungu tinitini era ezimu ku kolabo z'alina ndo zisinga okubeera ey'amaanyi ye kolabo gy'alina ne Mr. G Omujamaica. Naye ennyimba ze zisinga obungi zibadde nnyo focused wano na bizu biri mu ggwanga wano n'ekyo mwaleza kulosinga. Then mpozi akayimba kamanya ku side kalina bakayita Paradiso kano kayimba oluvannyuma kitaawe omugenzi sentamu okufa JW bw'atyo n'agezaako okuba nga crossinga naye Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo si w'amaanyi. W'amaanyi nnyo wano. Okujjako ate ng'ogenze mu America, Dubai, nga mu Middle East generally. Mu UK, that is Europe. Eyo Abannayuganda bali bamutegeera, South Africa bamutegeera bwe gutyo bwe guli. Ono Bobi mu kibiina kye kya Fire Base Crew mwe muvudde abayimbi omuli Mickey Wine, Babanjo, Babu Chamani, Nubian Lee, ne Kenzo yaliyo era yomu kubazimba obulamu bwa Kenzo and many more other artists abasobodde okuba nga bayita
mugundi eno mu Firebase crew. Firebase crew era ekyaliyo endukanyiza omukulu yennyini Bobi Wine mu kabineti yaabwe gye baayitangayo. Bobi ono mu music asobodde okuba nga achievinga ebintu bingi omuli za awards ez'enjawulo zaze ng'afuna okuviira ku Palm Awards okutuuka kwa IP Awards zawangudde ne za Galaxy muno nga mwe muli 2005 yawangula Song of the Year, Mama Mbili mu Afrobeat, najja wangula 2006 Afrobeat Song Mbada, 2008 najja wangula Best Afrobeat Artist, 2013 nawangula Best So Afrobeat Song ora Jennifer, 2018 najja wangula Listener's Choice ya Galaxy no Awards za Galaxy muzimaze teeka. Then najja bera nominated mu Tanzania Music Awards, naba nominated mu Kora Awards, naba nominated mu Kisima Awards, bingi nnyo byazenga item musically ono ye mkuru President Bobi Wine wago mita Ghetto Gladiator. Music we bwatu bazatambula enyimbe suka mchana na bagambi weziri za imbye obulambwe okubalani kokubanga ayimba. Bobi ono musajja mugagga yomu ku basajja abasinga okuba ne sente mu music industry ya wano baimbi ba wano era nga olwo yalaba deka obanga ali mukyaku biri nimba mu ba top 5 nga tavamu ola properties azze nga yeterawo ko omuntu omuli okuba n'amaka gagadde e Magere abangi ge baita state house ya Ghetto, omuli okuba ne beach enene bwaguga eye busabala, omuli okuba n'ebizimbe by'enjawulo nga Semakawukiro Plaza n'ebizimbe birala byayina mu Kamwokya, kwogasse emmotoka ez'ebbeeyi za zavuga ez'enjawulo omuli escalade n'endala zaalina. Omukulu ono agattako ku kigambibwa nti alina bodaboda zimpitirivu nnyo mu Kampala ssaako n'emmotoka takisi endala ez'enjawulo mu kibuga zikwaddukanyiza emirimu gye. Eyo mukulu Bobi Wine afunye sente eziwerako mu kusuubula amataka n'okuzimba ebizimbe eby'enjawulo mu bulamu bwe, era musajja mugagga n'akasente alinamu tazanyirwako. That is Bobi Wine. Bwetuvaawo Bobi Wine ono oluvannyuma lw'okubanga music agenda akendera amaanyi, that is 2015 2014 yakendera muko nebutani nga 2015 nga siwa akabi naye nga yateekawo legacy era nga gyatambulirako. Bobi ono yali yalaga dda mu buto bwe nti osanga onnaku lumu alibeera omukulembeze wadde nga basinga baite bakikkiririzaamu olw'embeera ze ezaasooka ez'okuba nga alabika ng'omuyaga omulaasi. Naye yali ng'omulaasi omuyaga eyayimbanga ennyimba ezaakankanyanga ensi nga zina message ennekusifu eyali directed somewhere era osanga emufuula kyali ono okubeera kyali kati politically kati tutazo tunuulira ebyobufuzi binatekat biyingira. Bobi Wine okubeera mu politics esaawa zino teyali nsobi ndowooza, it was a program gye yayina, it was a focus mu bulamu gye yali ategeka okusinziira ku nnyimba ze yajjanga ayimba ennyimba ngazi akalute katwawula we are fighting for freedom okitegeera ennyimba ngazi Jennifer n'okuyimba ku nnyimba eziportraying obulamu muntu babeeramu ngazi tusibirira kikomando kiwaani buli omuntu asigala kukola kiwaani all together like that. So bino byangalo okulaga nti Lord yono luli bwolwo naye teri yalakkiriza nti luli bwolwo n'akikola wabula yayimbanga nga abantu basinga bamwagala okuviddala mu Ghetto paka mu Aban oba paka mu Uptown nga baagala nnyimba ze zaayimba lyrics ennungi ezo ezikwata ku bulamu bw'omuntu wa bulijjo bwato neyegulira erinnya n'aganja mu community. Kumba omusajja yalina future ne vision gye yali alengera mu bintu bye. Bobi ono yafuuka mukwano gw'abanabifuzi bangi omuli Road Mayor yennyini Erias Lukwago Nambooze n'afuuka mukwano gwe, Dr. Besigye n'afuuka mukwano gwe n'abalala bangi ab'enjawulo. Bobi ono yeetabanga mu bulamu bw'abano era yabubeeranga mu nnyo n'atuuka n'okuba ng'akyalirangako ku Besigye mu maka ge bagenze musonera ntongooli n'okuba ng'amuyimbirangamu. Abasinga balozanga it was love for people of which yali yali asimba kombi yali asimba something yalagiza kuzimba foundation ebyobufuzi bye. Bobi Wine ono mu bintu kubitu yakolanga ebimu ku byalaga nti luli bwolu alina kyagoba wadde abasinga tebakiwa budde bwe. Bobi ono yafunako olumu ku budde mu 2012 yatandikawo campaign ey'okuzimbira eyokuzimba okulongoosa not kuzimba kulongoosa amalwaliro e Kamwokya aga 8 center 2 center 3 zetoldo mu kitundu n'okuyimba okukola emyalo olw'ensonga nti Kamwokya
is a, it's a ghetto place. Nti wachafu chafu, so ya geza ngo kongo muyimbi, okuba ku chakola. Yenye gira mu campaign, eyo kuzimba toilets, mchisenyi tu. That is bill kumine bili still. Olalimu kule mtuwa humanitarian service, wa activities, vandiba deba kula. Bobi wenu nata kumao, nagena mu campaign ya malaria, inaka songola, eri mu lukole wa vende. Nga geza kukubanga, so misa nukeja soku, lanyisama wa msujia, nukubiza wa mungu wa uwe. Bobi wenu yonu, bili kumine satu. Yakyalirako enkambi y'ababundabunda ebundibujo. Bundibujo eno atagimanyi esangibwa oyita Fort n'okkirya kilomita nga 8 okuva Fort Potro. Eri ku boda ya Uganda ne Kongo enyawuka. Eno yabava n'obudinja obwakabaka bayita obudinja. So ono.